Bakyusiza concept? Concept bongerezaako, just ne bongeramu, naye nga bafollowinze ki kyeyaleka emabega. Yes. So mugenda ku lunaku olwo nti basuubire, mugenda mujjukira mutya? Ku lunaku olwo Abannayuganda basuubire bingi, kubanga bannakatemba babaleetedde ebintu bingi byesobola bagamba. Wembibagamba temujja kwesunga kye babategekedde olunaku olwo. Bemuludde olaba ku stage, Baleira Kachapizo, Amoti Mubalanguzi, Ruth Kalibala, bonna bagenda beera ku stage, Bamami Senkubuge. Mulimu abazanyi abapya, omujuju omupya gwe mutalabangako, gwonna guli ku sena nga 27. Baleese ebyenjawulo bingi byetugenda okulaba kutandikira ddala wabweru. Yes. Okay, what really inspired you to okugamba nti no obeere omukyala agenda otegeeka Kato Lubwama kyeyaleka tagusiza? Ki ekyakuleetera okutegeka ekonsati eno Kato Lubwama gye yaleka? Eyabannakatemba, ekonsati eno eyawukanye ku y'abalala. Bannakatemba bo ngambe nti balina engeri, bantu bakulu, beeyisa nnyo kikulu. Si muntu gwa commandinga, olina okubeera mu rehearsal, olina okukola bwoti. So omulimu gwabwe gutwanguyidde nnyo. Ate abantu balaba nnyo theatre, twali twerabira theatre, naye kati theatre egenda kuzuukuka bupya, nti theatre bagigasemu bafrigo. Okulaba owa frigo ng'azanya katemba, ate olabe Misaki nga iriyo part gy'azanya, it's going to be something very different. Okay, kiki emusinga omumisingako era omujjukirako omulenzi Kato Lubwama? Okwanguya, speed, n'obutanyiigira bantu, kubanga n'omuntu wayomba oli yekwatira oli neyakwatira oli. Naye singa the late waali, singa kirabika hyping up people ng'ekintu kikwata mangu. Do you have any preparations ez'okuba nga mugenda okulambulako amalaalo ge baagakola dda, okusobola okuba nga mumuweesa ekitiibwa? Yes, enkya tetwasobodde ku lw'obudde, but enkya tugenda gye bateeka mwami Kato Lubwama. Ffenna tujja kungubagireyo enkya, tumugambe nti 27 tuli ready, jangu otuwerekere. Abaana bali batya? Abaana bannamwandu bawulize? Yes, we are so in contact with the family. Tutambula nnyo ne Conrad ennaku zino, gwe ntambula naye nnyo, era mumusanzeewo ne family eri fine. Jo twabadde ano nga tusala cake, naye ffenna tugenda kubijja enkya. Ng'emugenda celebrating amazaalibwa ge? Yes. Mugenda ku ntaana ne? Tugenda ku ntaana ne bannakatemba ffenna. Tugende tumulabeko, tumuwishinga happy birthday in heaven esoose, tukomewo tubeerewo nga 27. Nga tumaliriza, kubaka kibawo abantu abali abatanneejuna kubeegatta nga mugira olaba nga Kato Lubwama teyeerabirwa? Abannayuganda mwenna mbagamba, kyemwandikasasasuddemu kato nga kola we mwakuŋŋaana ku National Theatre, mujje nga 27, kubanga olwo bagenda muteerako obutambi bwe yali meant okureleasinga ku show ng'akyali mulamu. Bagenda kulaga eddaame lye yawandiika, lyerekodingira. Kati ffenna tugule tiketi, tujje nga 27, tulabe eddaame lya Kato, tulabe obutambi bwe yaleka n'abulekera family nti wenvanga mu nsi mu butanga bonna bagenda butanga 27. Engeri gye yali Kato Lubwama, honorable omugenzi, nga munnabyabufuzi ate ng'ali ku kibiina ekya opposition, Ah, baki balala abagenda okujja bannabyabufuzi bemuwadde invite ku muzannyo guno lunaku olwennyini? Babanafuzi betuwadde invite, kati yali muntu w'abantu bonna. Owa People Power, president waffe, mujja mulaba nga waali. Bobi Wine. Bobi Wine. Mulabe omulala wa NRM nga waali. Mulabe all different entities, bamemba ba parliament bonna bajja kujja lwa nsonga nti Kato yali wa bonna. Kato teyali wa kibiina kimu, naye yali wa bonna, kubanga ebibiina byo bitwawulamu wano just mu byabufuzi, naye nga ffenna tuli ki, tuli kintu Thank you. kimu. Yes.